Lubu wa Timothy Abadde yaakawasa wiki bili mabega yasangiddwa nga afiiridde mu kidiba bw'abadde agenzeyo okukima amazzi. Mimi mukamiriranwa wafaawo kuno kwetukima kati kaze kuluzi ku makya ssaawa ng'emu kasanze agudde mu nekadduka nekagenda nekagamba yatuwe oluzzi kale yatuwe ekidiba nekamugamba saalongo mu luzzi lw'omulimu omuntu naye musajja atuyaze tamanya ani alimu. Olwatu se yasanze muntu ngaddayo yamwekengedde n'agenda abuuza omukyala mukyala w'oyo omugole kale n'amubuuza nti baawaaliwa n'amugamba yagenze ku luzzi naye akomawo anaatera okudda n'amugamba bw'aba yeyebawo yagudde mu luzzi kati n'atukubaakuba ne tujja twagenze okusanga nga yalimu ne tuyita poliisi n'abantu ne bajja ne tumunyululayo ne tumuteeka. Abatuuze bakukulumidde abakulembeze baabwe olw'obutabafaako ku nsonga ezibakosanga amazzi kyokka nga mu budde bw'okunoonya akalulu babaperereza okubalonda. Njogera amazima tuli balonzi naye embwa yiiyo madongo yaffe yiiyo amazima muno mwewugira okiraba bweveeri ngebugu mulingi nnyo muno mwewugira ffe katufe ndwadde katulwale naye tusaba gavumenti etuyambe abali ennyimbo sidda mu kulonda ndivubuka akalulu akange kankasuminaikasenenywe ngolekolera ebola kale mama tusaba bekikwatako basobole otuyamba ku kintu kino ku disitulikiti oba ennyimbwa tubiri nga tulimu okubonaabona kikuba ekyo n'ekireese obuzibu kigambo ky'amazzi. Abeeno ensonga y'amazzi basuza bakukunadde nga kati ku byalo bina enzizi zaakalira basigaza kugabana ga kidiba na bisolo. Tuwandisa amabaluwa abawota ne tubawandiikira buli wamu ne tubawandiikira naye tetufuna buyambi abantu baffe babonaabona n'amazzi bagenda tusima oli bwasima akadiba ne tutandika okukasena. Ekirungi baali batuwadde ebbowa naye ebbowa gye baatuwa bowa baagituwanga bowa amazzi gafaanana gano. Omubaka w'ekitundu Edward Sembatia asaasidde ab'enju y'omugenzi era ne yeeyama okweddaabiriza oluzzi n'okubasakira nayikonto ebataase ku kizibu ky'amazzi. Ensulo weeziri amazzi gajja bulungi naye lwakuba nti gali mu mbeera mbi ng'engeri ya kidiba tugenda kuteekako emidumu tusobole okulaba nti oluzzi lulongoosebwa kugaa ne bwe yandibadde ng'omuntu azze yekka nga bwe yaddazze. Teyandifunye buzibu bwenkana bwekutyo okulaba nti atuuka okugwa mu kidiba nga tewali amutaasa. Mugema Ishaka yakusakidde eggulire lino Kora Bukedde TV. Olubadde olweru ne bayakulanga kale tegalina mugaso.